Katikkiro Charles Peter Mayiga ategeeza nti Buganda ne Uganda Breweries balina omulimu munene okulaba nga balambika abali ku nkwisa y'omwenge baleme kubayisa bubi. Bino Katikkiro abyogedde aba Uganda Breweries bagenze okuza obujjindagano ne Buganda. Situwagala bwa bujuuju kubanga lujuuju tasobola nakukola mirimu muleme okunywa omwenge gy'obeera tikujja kubeerawo enkya. Era nebazayo ba Uganda Breweries kubanga ebirango byonna bye bayisa batukuulira nti omwana atanaweza myaka 18 takkirizibwa kunywa ngule. Ku mukolo guno omukungu Ronald Kawadwa ku lwa Majestic Brands agambye nti kulagana wakati wa Buganda ne Uganda Breweries etambudde bulungi bw'osinziira ku ngeri gyebasobodde okukwataganamu n'abalimi abamwogo omwenge ogw'engule. Tunaba tugenda tutambule tujja kwita ate ozitongoze tusobole okunyikiza omwenge guno mu abantu abagwagala. Yakulira Uganda Breweries Alvin Mugu agambye nti okuzza obujjendagano wakati waabwe ne Buganda baagala okulaba nga omwenge guno ogwangule kwongera okubeera ogwetonze mu bitundu bya Uganda kw'ossa ne Uganda. The second piece we've committed to is the quality of the brand, to be consistent, to be fresh, to be vibrant, to be well looking. Ono yeebazizza enkolagana ennungi erw'okussa n'abantu ba Kabaka basobodde okubatuusa ku mugo n'omuwemba kyagamba nti kifudde omwenge okubeera okuva mu bintu bingi ebirimu wano. Nze Katikkiro agambye nti Obwakabaka bwasobola okukwatagana n'ebitongole byamwanyi Obwakabaka busobole okufuna ensimbi z'okutumbula ebiwangwa nga bayita mu kulagirira abantu ba Kabaka okwenyigira mu kulima muwogo. Omukago gwe tulina n'aba Uganda Breweries nga tusobola omwenge gwangule gutuyamba okufuna ensimbi ate eziyitimusa obuwangwa bwaffe kubanga bwe tukola emirimu gya Ssaabasajja Kabaka tubeera tuwaniridde obuwangwa n'ennono zaffe. Nolwekyo omukago guno mukulu nnyo. Ono abagumbiza nti Obuganda nga buyitira mu Kabaka bulina akatale akasobola okugula bye bakola olwo buli munaasigala nga ganyuddwa bye bakola. Oluva enjuyi zombi zisize emikono mu kubiwandiiko okuzza obujjendagano. Ronald Kakooza yakusakidde Green ku Bukedde TV.